okudifendinga nga kuluma nga bagirungi abalabe baayo awo nowaliwo ekyokuyiga bannaffe bagenda ne balwala n'omutunda nti ati ebyasiba bikutuka oyo ayo ti tekyali muntu olundi abava mu ddwali bagamba bannaabwe twagenze ne tumulaba neri teri muntu saa yonna muteeketeeke transport agenda ebyantondi osobola omusookayo osobola omusookayo osobola omulaba nga muyi naye nga ate bufe tusooka ekifaananyi kino kitunuulira ku honorable kyanjo Hussein Allah mutukuume Basheikh Muzaata Dr. Anas Kalisa rahmatullahi alayhi mujamia n'abalala bangiko awo bali bamuwaddeyo tuyagenze bonna ne bamusookayo naye nga nayo kenyini nga bamuletayo okuteera awo ne bateekawo no Sheikh Muzaata obaani bakubuuza gwe mukulaba okwani agenda shebanwayonkaekyo oye Allah tabaraka wataala lisiti yabagenda yaba nayo sife abasookayo mu ntaana Allah yaba nabo si ndaba yaffe fe ndaba yaffe bannaffe atulaba ne nabbi sallallahu alayhi wasallama yali atidde ku musajja we Sa'd ibn Abi Waqqas nti omusajja ono olumbe lumumalawo naye bonna bali baze omulaba abaaliwo ng'akola ekiraamo nga bamuwa ku magezi nedda tukola bwotyo kati tereeza wano tereeza wali bamusookayo bataano kyokka jjukira nti abo n'abakulembeze ba umma rijimu ya Abubakari nejja negwako rijimu ya Umaru nejja negwako rijimu ya Uthumani nga yakyaliwo paka yafiira ku mulembe gwa Muawiya bin Abi Sufyan radiallahu anhu wa ardaha ekyokuyiga ekiri awo abanaagenda mu ntaana Allah yababanyi siffe asobola okuba omuyi nga gwe tolina wakuluma wadde n'omusookayo hatta n'omusookayo emyaka emirala kumi emirala kumi nga gwewali waga nti oyoawedde n'omusooka kumi ng'akyaliwo twayogera kuba n'okisa ebu ey'omusajja minasalafu saalihin abasooka abalongoofu yali mubazzi naye nga Allah yamuwa ati afulumya ekibajje nga tekyenkanikira mu nsi ye nga buli mwaka yawangula awaadi ey'okubajja ebibajja ebirungi naye waliwo obutakkaanya obwaliwo mu ggwanga eryo kabaka n'afulumya lisiti y'abantu balina okuttibwa nga kwali era ng'ekya eragira kuttibwa wedde waka otulo ne tumubula abeeza kukufa omukyala n'amulaba nga ebirowoozo tyo namubuuza kiki tinaebizibu kiki naebizibu lwaki towebaka tinaebizibu byange ngaowebaka ezendeka omukyala bwe yamwesibaako enju n'amugulira nti lisiti ya kabaka gye bafulumizza abagenda okufa enkya kwendi sinza kufuna tulo n'amugira nti lisiti etuufu Allah yagiina si kabaka kabaka talina lisiti etuufu webake tulootu nga bebaka leeti baba bakyebasi bawulira abantu bakusambasamba oluggi babaokukola kyabusimaje nti okulingiza ebweru nga majje ga kabaka tibankimi namuga agenda naayigulawo oluggi najjayo emikono gye nagiteekawo baseeka enjegere ne bamugamba nti ekiro abalangira n'abambejja batudde miiti ey'okukolera kabaka kofi bwe tunamuziika kubanga puresha zamugube n'afa olw'okuba gwosibwa okubajja balonze gwe obujje kofiini ya kabaka batutumye bantu tujje tukusabe tukufukaamirire otuyambe otubajjire kofiini etalabikangako obukyanse baawo kikalikaje tebikola addayo mu nyumba omukyala mubuuza ate kiki mpe ennyondo yange n'emisumaani tetubi gwetwala okutta omukulu yafudde ekiro nze gwe wadde omulimu gwomukolera kofini esinga ebbeeyi namugaa nakugamba erisi entuufu Allah yagula ki yaba nayo so sifi baanadaama
ekyo ne gyebuli eno kyafirimu okuteeka mu bwongo jalla jalaaluhu ebyo byokufa okuva mu bulamu buno obw'ensi yabyesigaliza Saadi bin Abi Waqqas radiyallahu anhu banne bye yali awo ekiraamo kye bye baamuwa ebyabwe ate omukomu ate nno twogera bwe tyo naye sooza nti bya wiiki bbiri kubanga buli omu yakulemberako omuma emyaka Abubakar n'afuga esatu Umar n'afuga kumi n'ebiri ezo rijimu naye bonna bamusookayo oyo Saadi bin Abi Waqqas radiyallahu anhu waarda naye kati ye kennyini ate yatunyumiza mu hadithi eyo bajjana abasinga baali ab'omutawaana tebafiira mu ntalo bafiiranga ku ndiri nga Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu batemule batemule nga Umaru muzikiti awo Ali kati Saadi bin Abi Waqqas yalwala bulwazi baali baagala nnyo okufiira mu ntalo kubanga kya bbeeyi okufiira mu ntalo z'eddiini simanyi nti waliyo mufu w'ebbeeyi ng'afiidde mu ntalo w'eddiini kubanga takwatwako tomuggyako kasaayi tokwata ku ngoye ze waba yagudde mu bisoto ebisamuka mu feesi tobikwatako azikwa tanaazibwa tasaalirwa kubanga ebyo byonna kati kuye biba bya wansi aba bazifuga kilasi ya waggulu tanaazibwa tasaalirwa tasiimuulwa oba bisoto byaguddemu oba biwundu kubanga ewa Allah ya bbeeyi agira nabibu baakyagalanga nnyo okufiira mu ntalo z'eddiini naye abamu tebaki Allah kyakibako Saadi bin Abi Waqqas mubajjeno bwe bonna obwo yafiira ku buliri Khalid ibn al-Walid mubajjeno bwe bonna buli ku buliri omufu owookubiri gwenti ennyo yafiira mu ssuuka ebbiri ng'ali mikolo gya hijja oba umura era naye tebamwongera ku kagoye kalala ezisuuka ebbiri zagenda nazo tyombeka mutwe tyombeka feesi zezimu kumayita ez'entiisa ng'obadde e Makka tebazikuleetera ne baziisawo n'oziraba oti otya anti obumula bumufu feesi bakungulu lwaki nabbi yagaana sallallahu alayhi wa sallam n'atugaa nti fa innahu yubaathu yawma alqiyama mulabbiya asigala ne mu ntaana asigala ali mikolo gya hijja mu ntaana asigala kyakola mikolo gya hijja ne yawma alqiyama agenda kuzuukukira mu mikolo gya hijja kyakusaaga kati bagamba nti mu ntaana asigala ali mukola mikolo gya hijja ng'ate owooza musota gugenda kujja ne sigga oyo ali mu ibada kye musota gujje gumubonja ogwesala negasigga ali mikolo gyaki abo abafu babiri beewunyisa Allah yabawa ekitiibwa owa hijja ne umura nesi bonna bafiire mu hijja nti babifuna ayina okuba ngali musuuka wanfiiridde ade musuuka ezi zitukulyamu ebikulu naekyo kiri ku basajja bebaziika webat yo omukyala twabaddeyo mu hijja nga natutwalako omukyala okumuumura omukyala gutadde naye natufaako Allah musaasire naye yate tulina kuyingira miholo tuba tukyali Madiina natabuka ekiro okuyita ambyulensi ogira nti ano yafudde edda mutwitidde ki onoyo yafudde ate eribo tibakirawo muna buzibu khalas mat rahmatullahi alaiha rahmatan wasa kale kakati Saadi bin Abi Waqqas we tuliko yafiira waka naye olumbe nga lumusoya soya yayogera ebigambo bire biri mu hadithi nti alhiduli lahadan bwemba musimira entaana yange muteekayo mwana ndaana lwaki bwatu batuyigiriza sallallahu alaihi wasallama nakyekako ne batekako labina labina lwe lubaawo luno luteekawo nga tumaze oteekayo mwana ndaani mwana ndaani erina ensimu ezisukka kwemu okusinziira ku ttaka yensi waliwo ettaka mu nsi ezimu nga teisobola kuguma kubanga mwana ndaani tusima luteekayo akayumba eri mu saidi kava akayumba kakabini mu nsi eziira ettaka eriguma waliwo ensi
gasigo geza kukuta kula boti yu chisenge chiyika isoke ntana za miteko mingi walu ntana nga tusimatu kamutaka ya singo kumanyikwa nyo ntana nga teyi nda wanguru kusindila mungusi mwa wangari ya katinga ntana nda wanguru zensezi jude rocks yu wa zimba zimbe bebati yote kama iti ya sirika ili sobebe kujinya yote kama iti ni wasamu itaka ye itani wa ya mbu teka mutaka ehe itana mwyonina mwyonina mwazanya wanga efili mwazanya na besa alayhi salamu munu mwabitufu baiti wasma mutana ya mutaka baso sikanga bafuwa mpompoko mazanga inja ka rocks yote kama iti zao kwanga yusere jude rocks wakati tegeri kaburuji ense jude rock rock kuri gaba gayije tusha kusima wako kusima wola kuposing oriza crack it ezi sale agayije atenga kile expensive kati ya abobo wasima bali entana za bizida wa group rizika wansi laji zimba ni watu wa sayo mfu wa fe ni tuwa mwetaka ni watu sayo ndofuna kwanga tiriba uli inji nyoli ya ni wasirika wa group. Then wali abali mu islands. Abali mu islands. Mwetumono kusalira kumunye musandazo. Nga kufuna jinja ya kula nerigula wali sikapuwa kubigere. Katunguwele za mazi. E jinja nga linge na kuboto mga litula nyo. Wee danai. Chitegeza chinti bode. Ewea yetole ya kumugu uguli kujinja. Paka manu nyaliziki. Wana mugu wako. Kwanga na huwa liya manonya yoni ziki. Hako ukulia. Then atika kati kutunda kutua kumwana andana. Na zozi ni mwebika. Walu mwana andana. Waniwa facing wa kumanyuwa ya saidi. Ya saidi. Kakabi ni kanyingira weka chumunda. Then uwe mwana andana. Nga itisenge chini wichinja wichiti. Yeke. Tuwe kwa tukawanga kakahala. Tukasimawa mga kakahala. Then uwe mwana andana. Yuwe wakati. Emeze nunga mwajida wa yetane sewa ansi, tukasima wakati wetu. Kusinzira kutaka jensi. Sisi zo nanti ziwa ni takiri kumpu. Sisi mwajida takari yika yika. Osima lindayo, osima lindayo, osima lindayo yi wanzi. Katatefe ya tuwe nse Allah, mwolisala mwotu niliguma. Nosa ano yigele niliguma. Katimwana andani za miteke isatu. Tuina ya saidi munda, kakabili kakai ingireli, yisimu koze siwa na wafe. Nyoja tuka kumbu sile na nyoja koze sa, ulogo lebevu metaka. Nyoja fe, tuteke doku zikamu mwana dani. Elan nabija tukubiliza, sallallahu alayhi wa sallam. Nukuteka ko, urubawo, uhabuloka, ubebiti. Elibgana kakabili kali, mutande umugenzi. Kati sali muna miwa kasi. Sali muna miwa kasi radiyallahu anhu. Biyali alamu ikiramu che. Tuke niti liya wuna natafa. Nandamu nazana vana vanchika. Yatoku fukutufu kwa tuka. Na yungine vingamu mino. Radiyallahu anhu. Kama kubilizo mtila yu mwana dadi. Meidama kutika kune labina. Orubawo. Kama suni ya di Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ngabwe twachi kola nga Nabi sallallahu alaihi wasallam muzika dam hadith wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala al hiduli lahdan lahdan imanadan na wa ansibu alayya al labina nasban wa ansibu alayya al labina mutekuno rubao oba bloka oba jitekawo baka kadongo kiweta labina okusolo kutukwati takali ya fe tituliwa kumutu na kama suni'a bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kama suni'a bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngawe tuachikola ngatuzika nabi sallallahu alayhi wa sallam Sa'd ibn Abi Waqqas
radiyallahu anhu bwemala okufa efira Madina, waliwo obuvuyo nga bakuŋŋanya omusaalira nga batabe abatalaba ku nabbi sallallahu alayhi wasallam, bali babaze okuba nti abantu ensiegaziyi, waliwo abalala bayingiddemu nga tebalaba ku nabbi sallallahu alayhi wasallam, nga tebakkiriza kusalira maiti mumasigidi, nga bagamba nti maiti erina kusalirwa bwe, lwaki basalira mumasigidi? Kwe kubuuza maama Aisha radiyallahu anha, nabaddamu nti wallahi laqad salla rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ala bunai bayda fi lmasjid, nabbi yasalira abaana abayda babiri mumuzikiti munda, lwaki mugana jje n'omusalira mumuzikiti? Kasita Aisha yabyetabamu akavuyo ne kagwawo, ne bamuteeka mumasigidi mwe bamusalirira. Naye nga ekyakivudde ku bataabe abataaliwo nga nabbi ayigiriza irimu eno nga bo balaba ti kirabika, kubanga asaali mu nabbi Waqas yeyasembayo okufa mu bamuhajiri, abaasebuka ne bava e Makka ne bajja e Madiina, yasembayo okufa mu bo yesaali mu nabbi Waqas radiyallahu anhu, yeyaggalawo abaali baseguse kati nga bataabe bangi nga oluusi baliwe batalina mukumanya. وللبيهقي عن جابر رضي الله عنه نحو وزاد ورفع قبره عن الأرض قدر شبر ورفع قبره عن الأرض قدر شبر قدر شبر جابر بن عبد الله الأنصاري أصحاب المدينة عليه الحديثين يميني لمرواد مجوغرين للا نقيون غيرهو yaliko abagambye entaana ye bagisitule okuva wansi kigero kya luta. Obusiraamu tebutukkiriza kukola ntaana bweti ng'etuutidde, nabbi yakigaana sallallahu alayhi wasallam. Wano waffe mu nzika yaffe Abaganda ettaka lyonna lina okuddako, oyala kututta, teri kuleka ttaka lyonna, tulina okulizaako. Nabbi yatugaana okutuutiiza entaana, nekibeera kikataga kinene nnyo kitumbidde bwe kiti. Yatugamba kadra shibri, kigero kya luta. Ashibri lwe luta, okuva wansi ku ttaka kigero kya luta. Era nga n'ekigendererwa kulaga balala nti ontwaziikawo. Kulwaki atugaana okusitula entaana n'etuutiira? Abatamanyi nnyo ddiini bayinza okulowooza nti olaba etuutidde bwekyo, ayeka yanjawulo. Katumunyonyolemu ebizibu byaffe, katumunyonyolemu ebizibu byaffe, tumalire ebizibu, sente zibuze. Awulidde nabbi yakiziyiza sallallahu alayhi wasallam, kyabeeka ti warufya kaburuhu ani lardi kadira shibri, era jeno ono yaleka abagali nti entaana yange mugenda gisitula okuva ku ttaka kigero kya luta, kubanga neya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam baagisitula katono nnyo we kati kyenkanankana ng'oluta. Ekyo kye kikubirizibwa hatta n'olwaleero twabadde Badiri bajjeno Hamza gye babateeka kigero kya luta, kigero kya luta. Naye nga Bahamza bakusanga Bamusa bunu Ubayy hadala ghasiru lmalaika bone balya Uhudi, kigero kya luta katono, sikutuutiza kinankani weki, nabbi yakigaana sallallahu alayhi wa sallam. Wa li muslimin anhu hadith ewedde ziraga mwana ndani ya musilamu, era mutulina obuzibu omusilamu okujjaku nga waliwo obuzibu maite eyinza okubeera complicated nga tulina obujja kusima mwana ndani kati ngeeza omuliro yafiira ku nsiko n'alwayo. Abakulembedde omukulembezi w'eddiini mu kaseera nga batukulembeddemu yasooga nti tugenda kuteekayo mwana ndaani nga omubiri munene nnyo tegujama, ate nga tuba tuwonona bwonoonya ekinnya kijja kuyiikamu buyizi. Kati kisinziira singa wabaawo obuzibu nga tujja kusobola kusoma mwana ndaani tugireka,
tuzikira obuzigizi naye ebbanga likibala nga bikyasobola okukola tuba tulina okubikola na wali muslimin anhu نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجصص القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه إذن قال النبي صلى الله عليه وسلم تبقى بي إنه حديث جالي سيكو لك أنت يلي مسجد مجزي نيو يلي مجزي سوى بيدي إنه حديث سيكو لك إتسوكا حديث يتو لك okuyisaamu amaaso etugaana okuyisaamu amaaso entaana ate n'agenda atukwiza okugiwa ekitiibwa mu hadithi yemu aganya ogiyisaamu amaaso n'atukwiza ogiwa ekitiibwa ate n'atugaana ogiwanika ogititiibya naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yujassisa alqabr Nabi Aziza sallallahu alaihi wasallam tajsis tajsis kwe kugeza ne mutumbiza ekikata ne kibeera bwe kiti wa ayuqada alayhi n'atugaana ogituulako yatugaana okutuula ku ntaana naye nno bino byayogera wano entaana yonna oba musiraamu oba si musiraamu togituulako kati bana banafe bazimba entaana eza maboozi talazo bana bazi okuzika te kubatuula totuulanga ku ntaana wakituula mu bisooto era totunulya nanzikiriza sigira ti zino abantu sina ba umma kantuuleko lwaki nabbi atuugaana okutuula ku ntaana sallallahu alaihi wasallam obaliwanga atudde ku ye singa oba ogalamiddeawo bwoti nga webasi olyayinza okujana kutulako obaliwanga atudde ku ye oba omukakkanya tokiza kutambulira ku ntaana tokiza kutambulira ku muntu nga yebasaako ebikirizibwa tolinnyako totuulako totambulirako ebyo byatugaana kugiwa kitiibwa ate kiri ekyokugiwanika nekitumbiza ekitutumanyi kyekigiweesa ekitiibwa ate ekyo kyagikakkanya fetumanyi kitekako ettaka erinye neyetumbeera tuba tugibadde ekitiibwa ekyo kyagikakkanya kati naakulaga ebigikakkanya bibirwa kugituulako kugitambulirako kugirinnyako erimbo zaffe ezimu bwogenda okuziika olaba nga bitukola ebimu bituleeta okwawukana ne shariya ekisooka tuzifuutiika nnyo entaana kati abaddamu okuziika omufaddaka awo nga tebana kyakikolera balina kulinnya ku zino banaayitawo ngaomugotteko mungi nnyo nga tebana bayimirira okujjako eziriraanye ku balina okulinnya ekintu ekyomutawaana era nga kyawukana ne shariya tolina kulinnya ku ntaana kutuulako kutambulirako نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجسس القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه وأن يكتب عليه وكوانديكاكو وكوزيمباكو وكوانديكاكو متانك الحرام سالونغو نانكاني نانكاني واسوى يزاليوا نانكاني نانكاني نافا نانكاني نانكاني يبساكو haji good born tekawo died tekawo bil haram era byokubanga gyebiri eya nabbi sallallahu alaihi wasallama kwe kwandisoose okubeera akapande ako byokubanga obusiraamu bubikiriza eya abubakari siddiiqi radiallahu anhu kandi badde kayimiridde kuliwe kati kubanga ate abo bo bakolerera nnyo ku mbeeno fe tuli mu buliri twebase tuba tute abalamuzi baffe tutali nabo tuba tute ku jabali tuba tute ku jabalu thawr olusozi okuli gharu thawr muhenkweka ne mune abubakari siddiiqi radiallahu anhu nga batuloka okuva mu makka bagende madiina nga kubonna bwe tubadde nabo tereyinza kwambukayo kubanga akasozi kayimiridde nga kisenge tuli ku topu waggulu empuku eri ku topu yanti lulu
ngabona batuli nabo bavuka bato bagati kati abantu oli yabuga yali nyaya ateyo yali nabo bakrisidik radiyallahu anhu fetwera mubulili gatwe basi abaleneka AC twatuse omupereketa wakasana yagati mugide mupereketa mugide mubasi mu AC yeye jati wali wandika AC atenga ali kuduka duka tibatulaba tibatulaba basanya tibatulaba alabiriza bulabiriza eliri wabu hata watu gati abana alinya yomu la kuandika mchitabo ichikutuka kocho na government ya Saudi Arabia tiba jinenye wanga wosinzi tukanude mabega rocks zijude wali usese buka usese mbusi kwa alinya ya achia wali ya balinyo ni wawala mpa walo wa maguru meru mwumanyi baina za joko la mpachi sozi nisili nyangayo nampadaki nisili nyangayo kwa angu watuna kutunuzi voti ama gizi nika kumama niji ya wala mpa sallallahu alaihi wasallam limune Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ashima mara ina kusatu Lini waluka wakini. Echamaza hini nako isatu kuhuza abuza balabe. Bakendeze kumunji mkoteko. Mungu za kwari mbaba nunyanga manji. Suka wakikakao bakendeze ku. Wanafuye ku balabe. Habintana za bapandi kwadeka kapande. Kwanga bakola. Nika tifitu zito wachi. Titaji tukulide umma. Nabiaziza sallallahu alaihi wasallam wakuandika. Kuntana. Fetula wanti kukwanika kuntana kwa kujua chitiwa. Mubusira mkwa kujua kakanya. Hivyo juwe chitiwa bitula ze. Mutajitula ko. Ovo juwa nda chitiwa. Mutajitambu lilako. Ovo juwa nda chitiwa. Mutajiri ujimi lilako. Ovo juwa nda chitiwa. Mutajituti za kuwele kune ninyo. Ovo juwa nda chitiwa. Kakati hato kujua andika ko. Ovo juwa nda chitiwa. Hadithim nasamuni sungezu zulna sallallahu alayhi wa sallam chil haram ukuwandi kakuntana wadi unyukta kubili kakati wetuna dangu chitange wenako wantu wanawazika unyo wenada chitange nawa maula nita kubali tuena wetafuwa kumaula kubali wetaga kumwa duwa tuena wetafuwa kumaula kubali wenda wazika unyo Mwenimo go, umu wa duwa. Obo zao, umu ilawo duwa, watu zao. Ya hadithi eno, zine nsonga wa manga za mwege ndiza kumutana mubijia. Mwego genze mubijia, mwalaro, vino ya mwege ndiza chisoka, engato. Engato, tezikenda mubantu wana, abana kamu mtana nanga tukendo kuzika. Tezikenda yu. Kwanga gari maka gabali. Gari maka gabali ya bagenzi. Kwanga bari maka gabali mungula mwuhiri. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabiri Allahi amwat. Bal ahyaun walakin la tashurun. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabiri Allahi amwat. Bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Tuluhuza nganti ya manto baba fude bali mkulia Allah baba fide dala babila balamu niyogu la mweli suwa wa akuweja kala kumbadeja kala bal ahya balamu inda rabbihim yuruzakum bali masuka Allah wa riziki riziki zeri seza wa ichoko gulamu bali mweli siwa wa ichoko riziki zeri seza wa kuanga filiziki zao nituzimanyi. Uwala ya mungu lila ulizi kiyoyu. Ngumanya jiji. Katili sende zikulechi mundana. Liziki yeri. Nungulamu uwele. Ani agumanyi. Ye Allah tabara kwa taara. Ulamu uwentana. Bulamu uwekulimu ili mulogayi mbi. Allah ya uwezi katisa situmanyi. Kuanga wakilo sige chifana njiti katika mwaka juisi. Uwepe weziba mwaku njaketi. Kaliwa bungu, waliko esi, sibi hivyo,
bulamu siwa juisi siwa jaketi siwa esi siwa yi Allah ya mwenye wa hayatuna fil qabri ba'da mamatuna haqqan wa yas'aluna bihi al malakani nawlam ba fi mutana atmazuk fawa mazima no muzunga chikweza life after death nina kota bitahita bitegira maga wandi mwela kumanya life after death usuma kwega mbiya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam byo nabi nabi ogendo kusoma oja kufundikira ngakugambi Allah yakumanya Kyokula biyako, maiti yao, kuliko msota, msaja yaka, habanika sare, msota jimutani kidewa. Sigu yego, ejeni sije, tosura mguna mkula. Wakuguwa kwa wano jasa, sinuzanga kwa dogu, na wakuna kuita wako yisi. So sigiri ejeni, ingo mkutu na kwa uweli, na utukuzika nojo. Hivi vyeli. Hivi msota, siga, siwi nerefi, ya liatu sigira chifana. Nisibebefi. Ya tuwa kumanya wande mwono nefu. Emisuta tejamu nize na kumuzi ika. Wa mutani kidewa nungu njini. Weo drama. Urusi katika umanyo. Yifuetu zika mubi mwe siko siko. Maumu zako. Geneza muka siko ni kuyi ingira mungu. Wanda wanda gala. Ni baga jingira wili. Mgenza demu mwuchi na kato. Emi sota na jimuli nze. Jige mtu kere ya mwuri kuchi. Sitecho. Lumu faidi ya wala kwenye watu chasuma. Na isu wakufo number 5. Mitu sango msota murunu. Mitu kumba. Ni hila tuwe uza. Guzize kutia mfo number 5. Nga ulimo ya hivu uza. Netuta kule ya mitwe. Umuchai na ya tuwa answer. Mwizi mchaji na yaja na gacha kumbe walu ya liye sengu se kati mkulete bintu ya umu zako mkugade nizi wansi uje mmotoka teka mburi muri yao mfariso je vichi negukora chi neguingira mfariso kati nivasutra nivalita wangu mchaji ya tukia natuwa walu ya sengu se nje ya gulese ya sengu se ya leso msoto kwa kuzuku kwa wongo. Na kusajwa mchai na siku wangu jama. Wawula wangu wakusaga kabijigwe katina ye, wanu wakulu wanu. Siku sajwa wanu. Yetu tulizu. Kwa natuwa yutu ye uzechi uzechi. Neguli nyama dana. Na ubali zemu ni futiwa. Guja kutia fifth floor. Chaa. Yali da senguka. Katinebio, webibera. Nuso msota kuingi temujeneza. Maumuza kumu mudodo mwishi. Sosi. Oweli Allah ya kumani. Tusama Allah tuwa ringa tusini. Jamu hadithu. Walimuslimin anhu. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ayujassisa al-kabru. Wa ayyuqaada alayhi. Wa ayyuqaada alayhi. Al-kuudu kutula. Naam. Wa ayyubna alayhi. Wa ayyubna anabi azizo yutu lako nujizi bako fetuwa tuweze nadilewa na wafi ukuzimba kumutana cha maji nyo ilu sanga wafu mkaba tuwa kujia mwafu mama wange na kujia yu ya tuwele langa katitengi zufuna se tenga yafa katika nizabiliza malaroge chechile uchengendo mua na angula ulitajiro ulichikacha na angani ito yu mkasa no mukatita chima ina chima nyatu wajizimbe go eri jari tama nyana kumanya nyatu wajizimbe nampada zesente ziwandi wandote komu ziwele mu ziwaba naku zikule mwe mizindaro watu asalireko waka peti ugeniti Allah wangi habana asali nanga kumikeka jine pera ziweze mama wange tuatipato banyuna ye kazi watu mburi alinya kona asali uli afuna Uli yangati mwako wafu uogeze hivyo. Ni mgaru waji. Ilika kangina kujigula njiteke yo. Na imanaru mkazimbe. Senteza kuweziri. Tuhusa hati noja kuno njiza mwichi watu kama zina. E mkika hantu ya kala mkika. Ni mkati sisi ya kama wani.
Oliti. Bino byafunamu. Era zine mpira zimutuka nako. Nene ne butika ko taraze yekikeje waguru tamanya. Mabozi twasigira South Africa siza muno wapi? Gwo bimanyi. Taina na chategira tibana chibatendeko waguru. Songa ate mukaseera munafari wanseyo akwetaga mwiduwa. Akwetaga mukulea kalima akanuyo kamuwelezi. Okutika ko taraze na kisikali mukanuji jaji. Ate gofu na mumu zangu. Yita hinda chafuna, gofu na mumu zangu. Saa tebu mkoli ya kani munga, kuna ugula kapeti, wami zindaru. Ebye, mtu hivyo nye vila. Guke njini ufuna, na hina akura chini. Na afuna. Kati, okuziba kumutana, cha mutawana. Ngatuma liriza, tukene mbibuzo. Walu family mbili natambula kuna yo. Nitunia mnu mwami umu. Musonga yo kuzimba kubijia. Ngi wawu ya teka musendo kuzimba. Ngi tuwa dana na agenda na umuwa na mkwa sensuru. Yon nabi kone go. Katifabile nebu zati. Haji ya niya musu meseze vitu vino. Yon wakulida. Kati waganti tumuno nye. Ati mkambile kone go vila. Lakubanga haweka ya muuliza. Bora ya matiza na mwenye vintu vini. Nebi ya laika jamu uliza. Kwa hivyo tunonya mtu kambileko neshino. Sita kufiyo gire vimu kwa gire vimu jamu tukako. Na ye, mwiyo na utuasuma alhamdulillah ya tegele. Kwa hivyo ya liwa sisa nitemu kusimbe michi. Hei nini yeziteka mga wabikuonako. Ngataba la bari wangaba muwakanyanga ya ganti. Mwavu wakula. Mwavu watabuwa. Sina wavu. Sendeza nguwezi. Eshina cyo kigamo kikuru ubanje wasomye no samu ngolo akukubutegede nibira bibi bijya kujya mpola mpola insha Allah barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam singo muntu bamuteeka mu mazinga afudde zimalaika zebibuzo ezo mukabuli zikola zitya okumubuuza ebibuuzo? Hatta walu nabaliwe nsolo walu nabaliwe nsolo walu wibayo cha yo sigire yo cha na magumba gune kwa chenika fuke vu ni hivu nabu tiwa una adhabu lkabr tiwa una yonizu ya muntana na hivu zuyo naba bifuna kuruachi tugami tugulamu wedi Allah ya kumanyu tebweta ga bonde, tebweta ga skeleton, ulamu wa baita alamul arwah, siya mioyo. Allah jini, malaika zidi tingana mioyo. Ate mbune mioyo, kwa uche, tekuna jikulaga. Kwa mioyo, kwa yoche, kwa odie, kwa kulechi, gugu sigara wako. Kwa mioyo, titukume. Kwa yasaluna kani rohe, kwa li rohe min amri rabbi, wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuza kumoyo agenti ze songa za mulezi wa Allah sinange sina elimu huyo kuja kukatini ngana katini yako gandi bagweta roho kwa moyo mwenjili mwenjibwe na kutekwa mbonde ni mwenjibwa bino byo nabi tuli nabi nabi ba mutaka kuja kwa moyo gufa wa guru hiya mukufa guba kuchimani baguzaye ili mwenondaye mutaka body, skeleton, muscles. You never get them. Never forget that you have. Hata ni mungulamu. Kwari mungushimanya. Nchi omu. Yungwa guru wa nde. Guna kunja. Njabiwa. Biva jeguamba. Kuwanga nungu vili kuna guru wa ala. Tungunja njabisa biva mutaka. Mluluza. Chigaji. Babi tufundia yoteka makerenda. Hata nukula vile mbili kukuna kuwele urumuji. Wena kuwe sabiva mutaka jeguwa hapa. Mwogo, meloni, nanasi, viva hapa. Kuwanga na mwenye mkulaji. Wow. Katosanga hapa, natuwa munga. Hala vile urumuji nyo mbili kwe. Kwa hivyo mbili hapo, gena kwa mstimu, bejimu, bechi. Nga hatu mwoyota kula vile. Ngo mwoyota kula vile la kuhu. Nga singachi wa, wazo, mwoyota ganti kufana uti mundabi wa hapa. Yani wande yewe ya ti leskini ya gumbi kulala. Kwa hanga tulibaru njimu kulabili la bino. Ato mwoyo
tugula bidira nebyo ebyapewa Allah kwaje kuva ya Qur'an al-Karim era tule nyu nasoma Qur'an al-Karim numwe kugwala kutukula kasikini kaba kalunji nyu ngulya munjogera hatta ni baba yumbe na banne era baina boundaries niyono mutabuka ko chike katondo nyu yakujonde gabo weriti kwangu mwe muchafu tuli balungi bakulabirira bode nebi bivaji yava mutaka nezi tufa ku moyo gwoguvawa kati mu bantu ba tadde mazi bafuna adhabu kabu bazifuna nabo hata niba nubula bakiri yomuzika aba ya ripoti zeda Mwenye wichi nabati wanda muzika. Eri punga muzika zikenda. So sinte akara akiria program. Akiria ziruwa za akiria. Tenda cha akiria nishi. Kati. Ndawu tulabanti. Kwa yeti life yeri Allah ajimani. Nisho nuku wangu manya. Teri nsiza nyoyo. Eja chumura kukuba uyebasi. Changu nyoklo tomufuno musikana. Kuwangu ugeze musi yagu. Kwa tuwe waka, niyo jiwa jitu jiamu. Omuoyo, ngowewa se Allah kukujiamu. Kato kusanga tata huu, ngakuge gari, ukalia kulike jambia, jambu. Tunga hizi. E kanzo yejeru, jogira na yungu lusoko kutemea matoke. Jenjangala. Wanifinye yungu mwe, kanzo ngena kujone, ngena kwa mama sanda, ngalika gari asota. Mwisi nganya. Kwa angu mwisi yao. Gukusango mwisota mwisi kwa weunya. He? Hanga jijino kukereju. Kati obula mweli wa mioyo. Bamuzi sema ziba. Tisrozamu ya. Wabula abocha. Abocha abantu. Baba wakanya Allah. Katulewa alimuzamu. Yacha abula binyo. Chibi nyo nzikiza ya basa javu. Kakilewe walikula chini. So simbo takalifunda tuwena wakuziga. Sindende windi, sindende nyo njimala wajira zao. Kuwakanya ya umulikiyama kuzukira. Katumusanyi wo, ulawe walizulogunda. Chono, ula wafumusida mbaga na kumenya kagaroke. Okumenya kagalo ko mufu omusango gwofuna obanga amenye omulamu kagalo kanoko kakana bino mocha nase sebuka esigiri amanyi okayitirika wa deskal ejikuba ejifulevu nabo sha baso ko kuguma babasindika iwe batyabo binadamu omusindika iwe ngolaba Sindika yu na sabu kwe chinji. Mutanuru. Na. Imam, omoyo gomu ntugubera umu kasera angatanazi ikibwa. Tuwa gami te ulamu kwa Allah ya wesi kalisa. Ni walori wa yeziraga, nchuruse mwejimu. Gubera wa? Ubera wo mukasera ongatanze. Ande ndamwe kujiwa ne kutwalibwa. Kulu ya tawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Allah batu ga mu Qur'an. Malakul mauti ya jamu myone twalibwa. Bwo lumute kamu tanda ne kuluka kukomeze bwao. Neyo yirimu tujigenda kunyo wange elimu yeli mu lwaibi. Yirimu Allah ziyesigaliza. Bo yitika kwenye chifuwa, akati akanya, gaka funda, pangani itabajia mbati. Iyo, ugula muweli Allah ya kumanyi, istu kumanyi. Mchimanyi, chumwana dambu wafa, pangani itabajia ni mbuza, batia, Allah ya manyi. Niyo kutani kukanti, mwuriyari tibu hula ba. Actually. Sincere speaking. Na. Imam wasomesa koko zijukira nti omufu asobola okulaba nti abazze nga yakafa abazze okumulaba
nala bantu gundi ze eh ekyo wikiri nga omoyo olusi kujiwa mu kukerewa nabana kutwala ngo yebulya kati omuntu ondalyo kale ba bodeye buli juma abera nabaze nga babikula ku maiti wali nga atali wana balaba era ekyo kirina kuwaza nnyo omufu fakulide mu life ekinaku otwala kaliiriyoko kakani kawa makanika nomutuulawo wabaka sanu kulola bagenda kami ya mumenya onakuwala so nga bantu baloka kwata so abali omugaga nja kuda kusaba meka nti wezi agenda niwe kamutukako nootulawo nga bakakanika olaza bagenda kuona onakuwona onyati kati omuntu omwevuwa bakutaddaawo negukeerewamu kyekyo bagamba nti no baba munaaza akati munyige empola mukwate empola abalumizibwa kulaba kuno kwabala bapode ebi gyebakikola ebyabikulwa ku mbode yewali naye so si nti bode eri eba ekyatuwulira kalas eyo terina kyewulira abayimaze dde okuswitchinga off computers zonna naye omuntu waba afa taswitchinga off zonna lumu era ebimu bikeerewa amaaso gakeerewa eddakiika ttaano era singa bagajjamu mukaseera ogasobola ogasa omulala nga Ibn Qayyim al-Jawzi bw'atulaga kasita omutima gusirika si byonna tibisirikirawo waliwo bigenda bisirika mpola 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 yalaga nti olususu lwelusinga okuwanga ekiwanvu enviiri byo birwawo nnyo okwonooneka olususu luno n'enviiri nebyo byetwogera baabiwandika myaka kumpi lusanvu emabega Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi rahmatan wasaa mu kitabo kibeta arruh omwoyo yatunga ekyo bakita omwoyo na imamu obunene oba saizi ya mwana ndani bagisima kusinzira ku bunene bw'omufu hey. Era basima mwana ndani balina okwegendereza ennyo ennyo balina okupima erina kusinziira ku mugenzi kubanga era olusi tutuukayo nga tajaayo ate abamu ne bazitowa okumuzzayo waggulu mu gigazi ye waakiri ebeera engazi nagwa mu bugwi okusinga oteekayo akati naye bazimanyi bamupimako nafitinga mu fitinzi esinga okulungi kufitinga mu fitinzi kubanga bwa fitinga mu fitinzi kyamumenyeka na mirimu bwe kiba kinene nnyo mumenyeka ate bwe kaba kati ninnyo era mumenyeka era omugezi ng'ogenza okuziika onaogenda okukeera ku mwana ndaani n'entaana kati abantu bafe abamu oba bumanyi kyeyune saizi ye bwete otunulawo nolaba nti aafu katini tajaawo okusinga okugamba nti soka mutuweze ku kumbi ng'ate wayiti gyeri wansi kubanga oyagala tuyagala mayiti etera okuzitowa mayiti ezisinga ziba zizitowa okugyako allah baba alonzeemu nabawa okuwewuka kubanga okuwewuka kabonero kalungi ku mugenzi mayiti yomuntu okubanga ewewuka nnyo aba kabonero kalungi ku mugenzi ate n'okuzitowa okususse kabonero kabi ku mugenzi gyabalaga kati mwana ndaani erina okubanga epimibwa okusinzira ku mugenzi saameka saze na saa kiramulwa kitya okulima ku kabbuli kiramulwa kitya okulima ku kabbuli kiriko empeera okulabirira amaka g'abagenzi kiriko empeera naye nga temulimu niya ndala nti bwolima ku bijja funa empeera sente zeeyongera olaba ankwa muli yagaana okulima ebijja kati tatutalwa bwavu bumuluma era abamu osanga akutta obwana bwonna ku wiikendi akukwasiza enkumi bagenze mu kyalo okulima bijja abasire bagaba ebikisa agigaba omumanyi nga bagijjawo eyo gye bali nga nabo benyini bwe baafiira bali banoonyamikisa kale ti batandike kuwaggwe kubanga naye musajja atuyafa anoonyariziki siwe guli kati yekati weyatuuka eyo yafuuka ddi yagejja ddi atuke kuleeba ekigaba amaana ndamu akwewuunyisa omuntu ono
bagende omufu amusabe bwedwadde ziwone no yinyi yafa kudwadde gosaba edwadde zindi mubi edwadde zindi mubi oye yinyi pressure yeche yamukola ne sukali ne kansa ye yinyi alibadde yesooka ko nalyoka ayamba ye teyeyamba nebumutwala kansa namutwala gwate gwoliko mwendo guno gwa dot com nedwaga tutegera ebintu bwetutyo kati omufu talina kyakugasa gw'omugasa ye nga ye talina nayeki gw'omugasa kumusomereddwa kumusaddaakira kumukolerako kumumura kumukolereko hijja funayo kamulekwa n'okaweerera ebyo gweka gw'omugasa naye wali waffe mu Buganda okulima ebijja mu Buganda okulima ebijja tosobola kufuna era obira kyakulabirako mu famire paka lwalijja wano nalima ebijja tajja kufaako kyakola wabula okubirimako abantu baffe balabike bulungi ekifo kibe nga tekiri mu muddo ekyo kirimu empeera era kirungi naye kasootekamu enniya tibagenda kumpa emikisa Sahaba Nabi sallallahu alayhi wa sallam guyazika nga ali kubunkenke yani si Saadi Saadi banji walu Saadi kuna Abi Waqqas original wetulabye wewe Makka mutaje mu Quraysh Saadi wabidawo Saadi bin Muad wewe Madina ni Saadi bin Ubada kati Saadi bin Muad siyamuzikira kubunkenke wabula embeera yaliwo nga nzibuzibu so sinti nabi abire kubunkenke olw'omugenzi abo basaadi ababiri Saadi bin Ubada ne Saadi bin Muad be Madina baali bantu babbeeyi nnyo nga bakatikiro kati nabi wajje Madina sallallahu alayhi wasallama ne bamuyambako nnyo okutuusa mishoni ye kwa katikiri wala gira ate bano baddayo obocha chakala ne bano waji bamu nyamba ko nyo kabila zibali bakulira kwa ngumu yali mu ausi umeli mu khazirani ni bamu agala sallallahu alaihi wasallam bamu agala nabanga abali babagoberera nabakiriza mu kabila zawe babali bazo kugata kuna bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam direct ate katikiri asiye goyogera chekira kakati Saadi bin Muad nafuna ebisago nga tuli ebadde ebuvudi byali byamaanyi nnyo mu lutalo naye tasobola kuwona teyafiira mu lutalo wabula yafunayo ebisago byamaanyi nadda nabyewaka ne babigezaku bijanjaba byali bifu bizibuzibu n'atufaako tazza arushu rahman namulondo ya Allah yenyeenya olw'okufa kwa Saadi bin Muad siku ene nyali tyetidde wabula emirimu gyeyali akoledde umma so sinti kutya nti wane nabi yali kubunkenke waliwo ebigo byetulina mu buwarabu nga tulina obiza mu Luganda kubanga ennimi ezaffe enfunda obanga gyebiri nga situbimanyi kubanga waliwo ebimu nga ogenda okulaba ate obinyonyola omuntu oyo nabi yatutye mu Luzungu ate waliwo adisi gye twasoma wano tujja kisoma mu maaso awo okuba nti Al-mayyit yu'adhibu bima nihale omuntu ali mu ntaana abonerezebwa mwege mukumukuba ebibobe n'emiranga bannanyini mufe omukaaba ni mulombojja abannangi abandi wampisa akati ennyumba agindekedde akati ne nze nabirawo ntya muyita tayitaba anyiize ebyo bireetera oli omufu okuba nti abonerezebwa nesi kati lwaki bamubonereza nga si yakoza mazambi si kubonerezebwa kwa adhabu afuna discomfort kakati ekyo noonya bwekiteeka mu Luganda omufu oli fetukola ebyo afuna discomfort eri gyali singa basirikako naye so si nti abakwa adhabu egyo miggo kikibalira nti bakaaba kati discomfort kyeki taataaganyizibwa taba mutebenkevu kyekyo ekibeerawo
kisinga bantu bamanyi bali bantu basirika ko nesira bwe bategeza kati waliwo ebigambo ebimunga tuina weza biteka mu Luganda nyinga basaadu bali bameka basaadu mu umma jeno saadi wanabi wa pas al Quraysh oye kabaka wawe kubanga ye ava Makka jukira nti abantu b'omu Makka tebenkanika abantu basahaba abava e Makka hata n'ebifo byonna eby'ebbeeyi neba police station ebagikulembera nabi sallallahu alaihi wasallama yasoosowaza nnyo bannamakka era ebantu bali mubukulembeze bonna Abubakar Siddiq Makka Umar bin Khattab Makka Uthman bin Affan Makka Ali bin Abi Talib Makka Muawiya bin Abi Sufyan Makka Makka basahaba b'omanyi amanya gaabwe gonna g'omanyi oyinza okusanga nga kuliko ab'e Madina basatu ab'e Makka bebali ku stage ku lwaki balina obulumi ku mission yenu bebagitandika abantu abaliwo nga bazimba omusiti guno basimba musingi naki waliwo amatafaali nebajja ne bamonitaringa tayinza fana nafe abazinga tusanga amatiri banagano gwezina okulaba amazzi gagono n'ekisenge notafaayo noyitawo bwizi ye yaliwo kiba kimuluma agatali buleti bapulamba amazzi gali bagenda kwonoona wano kati n'ab'e Makka bwekitibwe kyali baalina obulumi ku ddiini sekigeza nti ab'e Madina tebaalina baalina naye bano ab'e Makka baayita wazibu kyova olaba ebifo byonna eby'ebbeeyi bibatuddewo katuli bakuwuliza nti kakati ate ffe ku mulembe guno wetuteekamu abaffe ngaate muyomba oli wajja okugamba naye nabbi sallallahu alaihi wasallam yateekawo babeeyi ebifo ebisinga muyude mu baana b'e Makka Makka era ebbanga libamala nga bakyakulembera umma emmotoka yali ku luguudo ngo lwa kolaasi ab'e Makka kasita bajjamu omukono neeva ku kolaasi neyingira ensitoka kati bebiswa bemuti Makka yabadde ku kolaasi naye nga ab'e Makka bakyakutemu yali kyali ku kolaasi mpetambulira babiyambaamu anunja byana kati ba Saadi be basatu olwo amanya gatulina okumanya mu bugazi kati nganda Zainabu mu famire ya nabbi yokka yokka erimba Zainabu basatu ababiri bakyala be ate omu muwalawo famire egi setawusi mulimba Zainabu abo omu mwana we kati ate bw'otabigenderera oyinza okugira ennya y'omwana we ngaate n'omuwamu ate ye mukyala we era mubimu kutuyambaku okusoma eri mu kukwata amannya ga basahaba ridwanullahi ajmain Saadi bunu abi Waqqas Saadi bunu Ubada Saadi bunu Muadh ababiri be Madina Saadi bunu abi Waqqas al Quraysh wayejeno abamu ku batandika ne nabbi sallallahu alaihi wasallam ekibuzo ekisembayo imamu kiramu lwakitya omusiraamu bw'abeera n'omukyala ne bazaala abaana nga tebakolanga nnika ng'ensonga gyawa nti bakadde b'omuwala bakimanye nti muwala waabwe nze mulina era ne waka bakyalayokko ekyo kiri haram era n'abazadde abo gy'okyala bakola kye bakola kiri haram kubanga bw'ogenda okukyala ogenda ne sukaali nebanywesa ebiri haram ntola n'ennyama n'omugaati ne baliisa ebiri haram era ekyo kyamutawaana gy'oli gwe kennyini kubanga n'ebyo byennyini bagenda bikubanja ku kiyama baki batuliisa nga haram ogwo omugaati gw'otwala n'ennyama oyongera ku misanga ate mirala kubanga bali balya haram ekyo nabbi kyeyatugambako sallallahu alaihi wasallam omuzadde okulya mu bifo by'ensa eby'omwana we amakulu bya haram omwana ow'obuwala ye kennyini ono yaalina okuzanya roolo eyo omwana ow'obuwala yali tekiniko mu katundu ako atya ebbanga lyamala nti yakkiriza okugenda n'omwami nga tebannababoowa yakisuulira sitepu era olunaku lwe yeri kumamu okutaakananga nti nze ezzeeyo waffe bw'olijja n'ombawa nedda bwagenda ofuuka omukazi munaddiini
nziramu abaana abawala batusomako batulaba abali mu dalusu wano olunaku lw'oligaa nti nze ssebo semayiri ki bwoba owulira nti onjagala nti bw'olimpowa ndidda ngenzi awo ojja kuba okoze ensonga esibo kweyebbeyi naye abamu bw'omugambako nti ne mmala nvaalo ne ŋŋenda agenda teekamu yeesinga ennyumba eddiini yo okutuuka ewa Allah ng'olina eddiini kyekyabbeeyi okusinga okutuuka ng'olina ebirala abaana ab'obuwala baleetera omwami ono okumusibamu eyo layifu kubanga ye omwami afa kimu okusamba mupiira asabu ogubanga yeba ebireeta bifa kati gwe mulage nti omuzannyi opponent gw'olina osamba naye mupiira mu kirabu taliimu kati gusambe weka ekyo kijja kumujiga kimukasuke ku kisenge n'abazadde abakola ekyo omwana titumuwowanga mba muli awo bazze ani oyo si amina oyo ti yeeyaze nebba mubagulirewo yimirira omugenyi nti gwe ssebo nze sibawowanga kuwano va mu lujja lwange gwe amina tula wali mu nyumba gwe ddayo tumukkiza kuyingira mu nyumba ye kati ani kati mumuyita mutya oyo omugenyi azze ne muwala we mumuyita mutya mukoddomi oyo malaya ya muwala wange ekigambuga kinene ki bataata abazadde mumuyambeko abazadde nabo balina paati gye basobola okuzannya kale bazze batudde awo baleese bino baleese biri bamugamba nti bino byonna bimuleese mubiraba nti mubitiike mbiseyo mukamutukaka mugende nabyo tetwagalako naye byonna byonna baba kyetoolola ng'oyita obwana mubisome mutwale mumoloka yaabwe muzzeeyo emigaati gyammwe nenankane kitwagala ebyo bijja kuleetera abantu bano okuzuukuka naye nga kyabulabe okubeera n'omukyala nga timuli bagoowe okuwona okutwala eddakiika mmeka ettaano nyingi nnyo ettaano nga bakyawoowa kiki ekyo naye ezo eddakiika ezo zikyusa okuba nti obufumbo obwo buli registered mu maaso ga Allah so si registered mu maaso ga sheitan ewa Allah nga tebuli registered ate nibabeera mu kusaagasaaga tujja katulabe omwaka ogujja katulabe omwaka kati be ekibatawanya mukolo ekibatawanya mukolo era abantu bangi nnyo addala abaana ab'obuwala balemedde okufumbirwa ba mukolo anti buli mwama ajja njagala kino njagala omukolo munene njagala omukolo kirala n'okufumba kirala omwami agenda okuwulira nga esente zokka zibetagisa okukola omukolo bweziitinaga nti kampe ku mwana muwala ekikulemesa okuwuwa muno gwolina eka mumbala mikolo kyekibaleeta obuzibu eyo kyekiriko obuzibu obusinga abaami abasinga batya okuwuwa omukyala olw'omukolo omukolo tuguleke kubanga gwe ate tegulina buzibu okuwa kutondo nyo nga bakana katondo nyo maliriza nga nkuutira abaami bonna abamu oluusi bayingira mu bufumbo obwo bwe butyo nga tanasoma ddiini ne bannanga ennuni eno tulina abantu baffe bangi nga tubaddiramu madalasa nga tuli nabo madalasa tulaba ne wasoboka ekirevu ekitibi olabirira masha allah sahaba oba oli awo nga maguleeti azze kiki omukwano gw'omumusa gwera naye mudalasa gwenza okuloma tiri ate omumusa oli musajja musalafu nanga tinze mukazi we nze maguleeti nze susan so omusi babiri kati ogenda okubuuza mumusa nti anti omukazi namufuna nga tuli ku univasity bana bafulaya tutandika okuteeka emisomo ku masimu kwekutegeera nti n'okusaala kati wena tutandika okusaala nakindaba ebyadalasa nga tuzimbye amaka tulina biri kyobulaba abawalimu b'omulembe guno ebintu byetaaga kukwata mpola otuuka n'otunula ng'ogenda baawula n'obatunuulira bwoti omuwala akugamba nti ono eddiini alinga nabbi yennyini zisiza genda ku supiidi kwali ayagala kumakya ntandike butandise kusaala nga sinabitegeera
twagenda ko ne tunya ku mwenge tushagenda kugunya twagenda ko mu club tushagenda olondo omukyala byazo kulopera Musa wuyu nze muko yitwagenda mu club cha ndi mwana muto sinza kuba nga sikeze mu club at least minundi ebiri mu mwezi ku weekend bwengenda nze kayomba nga tugende fena awoza bwaja I know sala subuhi mjama Katia manya Europa, kumba wuri makisi. Abu fumbongo butubula biko ne shekichi oyo. Nenge chitufu era ngendo kula ngikwata jino bafata. Omuchalo ntinamu bendekereza kubanga bumpiko ku PC kati sidamu katola shahada. Aba sidamu soyo. Tabiyaga. Ati nono ulu mtunulira nokatiro abana bali wano. Kaka imamu mbiruhuza, mune mbiruhuza, nebindema. Habu tuwa ina banji. Ni alhamdulillah, tusesetude, sesetude kabamu. Yogula yaliguni kati ira ira. Yaliguni ira mula. Tusesetude kabamu, alhamdulillah. Kuwanga mama baya bafunanga, gatari kubyadi. Haina jaji tegeira. Atiru tuweza mchu usa kuchifuga. Haina kuchu ukanga, achifa kutuwa yaji. Ya mutima gwe barakallahu fikum wa jazakum la khair rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa sallallahu ala sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa assalamu alaikum